Saga ya Ava Peace ne Sheebah ku by'oluyimba. Twagirabye naye tetwagiwadde nnyo budde olw'ensonga tetumanyi kintu ekyo kitandikira na gye kijja kkoma. Ekisooka Sheebah manager we yali Jeff Chiko, ate ne bano manager waabwe Jeff Chiko, kati tetumanyi ani alwanisa ani ositegeera, so tetumanyi ani nnyini luyimba ani atali nnyini luyimba, ositegeera. Nyenze kyemmanyi abo bakazi n'abakazi si bwe kiri, si bakazi n'abakazi kololo bagimala si bwe kiri, bagende beemekke bado anti ku nsonga eyo Mwabitex yavudde na offering milioni 10 Sheebah Ava Peace nsanvu ali willing okubategeka mu bato. Ate kati Mwabitex aleme kutta talenti z'abantu kubanga Sheebah nakutuza muntu ya Ava Peace wazinga Ava ayagala talenti yekoleki kuba ebintu bya bato bino kkiriza waliwo abawaluzi osegera, so kati ojja genda wesimbe ku Sheebah muganda wawe. Sheebah ennaku zino yakoze omubiri kati n'abantu baagala mulabako bulabi mubiri waliwo abantu abaagala omuwagira kati nga ffe nga twagala nga gamba nno osegera nga twagala mulabako bulabi nitugamba nno Sheebah ye waffe osegera. So kati Mwabitex byaleeta mu baana tebannatuusa ba Ava Peace mukozi wa ssente naye tebaleme kusula talenti z'abaana osegera, ye ayagala kukola ssente ate alemeko n'abantu bakiraba naawe bakwati Ava Peace omulala nti kale nti Ava Peace asinga bingi Sheebah osegera yazaalangako Sheebah yazaala Ava Peace bamuzaala mweru osegera Sheebah naye mweru kyekirala Madrat kikyolaba kiri kitya olaba kiri kitya nze ngamba nti batulenga abantu enkana katonda beza okwamai kati Jeff musajja mugezi nnyo, ye musajja promoter omugezi ennyo manager ayinza okubatekawo ekyo kusitula muyimbi we nga asitukira kuoli Sheebah mukazi mukulu, Sheebah abadde mu industry ebbanga ddene Ava Peace mwana muto ekitegeera obanga ne ku muntu azaalira enviiri ali nnyo inali anaazaalira enviiri okiwulidde ku bayimbi bameka nga tayagala basobola okulaba bintu byakisebeberwa birabe tekiriiwo ku bantu nti Sheebah ebadde kifika Sheebah teyayitiridde nnyo bannange namulabye nga azina bwati oba mulimu ekiyiso nze ngamba bakino ebinuna newazimba omukyaka bwe yali ekanada eyo bazimbagamba abakazi abalala bozala tewerekerera wali omukyala gutunga mikajo ye bwe yazaani efuwa gwanagala ali kuba era bwomusawo yinza ozaalira butalinga ensawo y'omukyere naye kati kali ne Sheebah bona oyinza ogasiba nakawere naye nga bonna bannakawere kale Sheebah bambi bona bakazaala omwana naye oteeka ono jjowe ne Sheebah oba Sheebah tezaalangako yo wali musanvu kati ebyo